Omwana tubadde ku kitanda twakakomawo. Baba ajjeyo leero? Lwaleero. Embeera ogiyitamu otya okulanga olabirira omwana oyo? Embeera y'abaana bano nzibu nnyo kubanga gwe ali eyandaba oyinza ogasha abalala teba, naye abaana abasiko cells bazibu okumaintaininga because aba musanyufu nnyo n'azannya n'azina n'akola atya ekiro mwabakwa ng'afa. Era abasinga bw'oba tofuddeyo nnyo mufaako kuddukirawo mu ddwaliro nti osooka obutwaleko mu kliniki akufaako. Because owange yava bulungi nnyo ku ssomero, mulamu bulungi, ne muwa emmere n'alya bulungi nnyo, yatabuka kiro 8:00. Kati bano abantu ababadde bannyambako owa school fees akyamusasulira kuba omwana asomera awo. N'ofunayo abampolampola bw'otyo abakuwa ekyokulya, olumu akusasulira ennyumba, olumu ne bakuwa, olumu ne bagamba zitubuze n'okivaako, olumu gwe ne weeyiiya naye kati ate landlord ayagala ssente ze kuba amanja kati emyezi 4. Famire ya Kirumi nanze sina kye nnyinza gyogerako kubanga be bataata b'omwana, be bajjajja b'omwana, be basenga b'omwana, byonna be boogera naye ndowooza ayogera ali omu. Byonna by'ayogera y'amanya, alina ky'ayisaawo. Buli muntu abaako w'ayagala ayitire asobole okukola ki? Okufuna ky'ayagala. Maybe naye alina ky'ayisaawo asobole okufuna ky'ayagala. Kirumi yalina emikwano gy'emirungi, abayimbi, yalina David Lutalo, Bobby Wine, Geoffrey Lutaya, Stabu Anatole yali mukwano nnyo gwa Kirumi. Nnyo kubanga ekyo nkikakasa. Nkimanyi nze ng'omuntu. Yes. Ye kuba yaboogerangako. Bebekuulu yayogerangako Bebekuulu. Bangi nnyo yayogerangako abayimbi. Neetaaga obuyambi. Gamazima neetaaga obuyambi at this moment. Kubanga n'ennyumba landlord yangambye wentuka mudesema nga sinamalayo ssente. Nveewo. Mbasaba buyambi bwammwe ab'oluganda. Munyambe, muntaase. Omwana wa Kirumira asobola okubeerawo. Tutaase omwana wa Kirumira kye kyokka.